and welcome to this amazing YouTube channel. So in this story, we are going to look at the magic road story. The magic road story. Olugudo olufuuka. Olugudo olufuuka. So have you ever seen a road changing to water? Stick around until the end of the video. And in this video, it was composed from this area. Okay, meet up, watch until the end. Bye bye. Wait up. The Magic Road. The Magic Road. Olugudo olufuuka. Olugudo olufuuka. The rain was too much that evening that Peter chose to use the forbidden magic shortcut road. Enkuba yali nnyingi nnyo akawungeezi ako nti Peter yasalawo okukozesa oluguudo olwamugaanibwa olufuuka asobole okutuuka amangu. Enkuba yali nnyingi nnyo akawungeezi ako nti Peter yasalawo okukozesa oluguudo olwamugaanibwa olufuuka asobole okutuuka amangu. As it is always said that a shortcut is often a long cut. Nga bwe kigambibwa nti panya ekomekkererwa luguudo luwanvu, nga bwe kigambibwa nti panya ekomekkerera luguudo luwanvu. Peter knew very well about the magic road, but had not experienced any bad effect with the road. Peter yali amanyi bulungi ku luguudo olufuuka, naye yali talufunangamu buzibu bwonna. Peter yali amanyi bulungi ku luguudo olufuuka, naye yali talufunangamu buzibu bwonna. His parents kept on telling Peter about the dangers of using the road at evening and night time. Bazadde ba Peter baamugambanga ku mutawaana ogw'okukozesa oluguudo olufuuka mu budde bw'olweggulo n'ekiro. Bazadde ba Peter baamugambanga ku mutawaana ogw'okukozesa oluguudo olufuuka mu budde bw'olweggulo n'ekiro. But Peter seemed to have understood except on that rainy Friday evening, when all turned out to be history. Naye Peter yalinga ategedde kye baamugambanga, okuggyako akawungeezi k'olwokutaano, byonna we byalinga ebyafaayo. Naye Peter yalinga ategedde kye baamugambanga, okuggyako akawungeezi k'olwokutaano, byonna we byalinga ebyafaayo. When Peter took shed on one of the big trees along the roadsides, Peter bwe yeggama mu gumu ku miti eminene emabbali w'oluguudo. Peter bwe yeggama mu gumu ku miti eminene emabbali w'oluguudo. The road turned into a large lake covering up Peter's legs with water. Oluguudo ne lufuukamu ennyanja ennene n'ebikka ebigere bya Peter n'amazzi. Oluguudo ne lufuukamu ennyanja ennene n'ebikka ebigere bya Peter n'amazzi. Peter screamed and took hold of the tree saw as not to sink. On that moment, Peter could only remember what his parents told him about the magic road.
Peter yawoggana ne yeenyweza ku muti aleme okubbira. Peter yawoggana ne yeenyweza ku muti aleme okubbira. Mu kaseera ako Peter yali ajjukira bazadde be kye baamugambanga ku luguudo olufuuka. Mu kaseera ako Peter yali ajjukira bazadde be kye baamugambanga ku luguudo olufuuka. After some time of Peter crying terribly, Peter started praying to God, saying, God, I know I have not been a Christian and not following Christ, but if you save me from this, I swear to be born again. Nga wayiseewo akaseera katono nga Peter akaaba nnyo, Peter yatandika okusaba n'agamba, Katonda, mmanyi nga sibadde Mukristaayo era nga sigoberera Kristo, naye womponya okuva mu kino ndayira okulokoka. Nga wayiseewo akaseera katono nga Peter akaaba nnyo, Peter yatandika okusaba n'agamba, Katonda, mmanyi nga sibadde Mukristaayo era nga sigoberera Kristo, naye womponya okuva mu kino ndayira okulokoka. Surprisingly, the rain stopped. The water turned back to a road and Peter ran off, not looking behind. Ekyewuunyisa, enkuba yakya, amazzi ne gaddayo okufuuka oluguudo, ne Peter n'adduka nga tatunula mabega. Ekyewuunyisa, enkuba yakya, amazzi ne gaddayo okufuuka oluguudo, ne Peter n'adduka nga tatunula mabega. On reaching home, he narrated the all story to his parents, and the coming Sunday, he told the pastors and the entire church about what God saved him through. Mu kutuuka eka, Peter yanyumiza olugero bazadde be, era ku Ssabbiiti yabuulira pasita n'ekkanisa yonna ku ki Mukama kye yamuwonyaamu. Mu kutuuka eka, Peter yanyumiza olugero bazadde be, era ku Ssabbiiti yabuulira pasita n'ekkanisa yonna ku ki Mukama kye yamuwonyaamu. Peter and all his family got saved and now lives happily in Criterion. Peter ne famire ye baalokoka era kati abeera mu Criterion, where he preaches the gospel and owns a church. Gy'abuulirira enjiri era gy'alina ekkanisa. Remember Isaiah 55 verse 8. God works in mysterious ways. Jjukira Isaiah 55 olunyiriri olw'omunaana. Katonda akola mu ngeri eyeewuunyisa. Katonda akola mu ngeri eyeewuunyisa.